It is the final channel B in the no Gamaude getuna we sawe no gamwana muwala Precious Remy oba Remy P omukozi wa Supaka TV eranga mu bintu bya live waya aberanga wonyo yukira Precious Remy weekend no yonawa data ambulirwa kama ulire at least okuvaye ba mu proposingira mu video twabo bawa na yuna ko rwalero Precious Remy atuto musajja we gobamula buddeko emirundi emingi Raymond Eka, erange sawe no wenjogerera emikolo jigenda maso. Ninayo chigato wange, ampaddeko obutambi na ye emikolo jigenda maso. Nga Precious Remy, atuto mwami weka. Eka, soke nkwa katambi okalabi. Ene, wetambi kwa. Aha. Katino, Precious Remy, nga atuto mwami eka. Era oli wakatambi akabadde katambula nga ex w'omukulu ono amulabula amugamba bannaye kawala kamwe bagenda okabonyaabonya nze namugoba mwaka guno omusajja oyo Raymond tasoboka tayisa na kidomola gwe kasito kyambaza empale bannaye abantu bakyuka ne kansoke nkuwa akatambi kano okawulire naawe Remy simanyi nti oba anamusobola bannange oyabbeni Aenda ne kubi vigiri abatunde vigiri wa mbala wa sanga mbala. Na mkamba ne zitoli inga. Funo mtu wa zitoli inga. Recently na mkamba. Tumusabiri. Bambi. Agenda mbonya mbonya yu mkwano kwa mwe. Singa uto silo kulu nyo singa alu jamu. Oyo mwana malaya bano malaya bana bawedde emirimu tasobola tamusobola wadde kwaze manyi mpeni from A I know him hakuna nange nali muyaye ne mugamba mukwano sibisobola ebintu ebyomusajja ono bingi bitambula nze we nasooka okufuna amawulire bangamba mu Amerika ayinza okuba musirikale mu Amerika bikibiki amawulire agazze Gara gandhi omukulu ono yalike Dubai eranga banaye katusabe so that it doesn't end in tears. Kyenyinza okakasa nti abantu bakyuka abantu basobola okusalawo ngeri abadde ku research paka we yazuula ekituufu. Kigambibwa Precious Remy yasanga omukulu ono ku boat cruise trip gye baagendamu nani ne Spice Diana etaki. MC Richi yawadde endowooza ye n'abantu bano engeri gye basinkanamu MC Richi. Mujjukira ekivulu ekyo Spice Diana we yagenda etaki n'agenda ne Precious Remy. Ndowooza ebintu mubiraba ubirawo. Omusajja yatadde mu supidi ndowooza yali ako n'agamba nyabula nyabula ensi yasubwa dda. Precious Remy ayina omwana w'omu. Ayina omwana w'omu naye baba. Olutalo oli ku social media. Zahara Doto yavuddeyo n'agamba ffe twakoowa abafere. Abantu bonna beeraliikirivu bagamba bannaaye bino ebintu tebibanga ebya Farida. Ate bakola ku kitongole kyekimu. Mujjukira Sali. Sali naye yaliyo n'atugamba dokita biki yagenda ovaayo nga musajja musituzi wa migugu. Naye ne Precious Remy tumusabira busabizi ebintu bitambule bulungi. Kyenyinza okugamba nti buli muntu alina gye yali yeekoonye. Ekizibu ky'omukulu ono simanyi oba ennugu nnyingi oba abantu tebaagaliza Remy oba olw'omulimu gw'akola. Omanyi omulimu gw'okola naawe batuuka ne bagukolako temundaba nti n'okola olugambo. Woba okola olugambo ofubanga nnyo n'otakola lugambo olwo. Gwe n'okola amawulire ago kubanga Remy n'ebandi mulese naye embeera yemu gy'abadde ayisaamu abantu tebayinza muleka nnyabula babeera balina okumukuba paka lasiti naye kasita ye agambye oba muyaaya abeere kigambibwa Remy ali lubuto naye banna obwangu nga bungi obwangu nga bwabadde bungi buti kuluuza eyo yaliyo ddi kyagamba omuyaaye ku olwo olunaku lwe yaluteekamu akatambikako akatambike kabyogera sinze naye olubuto nze nabagamba terukwekebwa ate ono kirungi mukozi wa TV mujalaba nga asabye liivu mujalaba waakiri era wajja kubeerawo embeera olubuto terudda mabega bwe lubanga lwa myezi ebiri ku myezi ena tujja kuba tutegedde oba lubuto oba si lubuto oba ku myezi etaano tewali byakwekweka waneeno anyway ge gamawulire agatambula essaawa eno ku Precious Remy
gehegoge nyini Precious Remy na yachi alumi ya abantu obuvidi ya aboteka yo obufana nya aboteka yo Gabi intate na yachi yingi demu kwe gambalu na utawarua Remy Lujia kuguka atemi ndubitambula kusupidi kati wano kuchara shawa kuchara ha Rema yakolo kuchara baba nalima nyiku anjo mama okuchara Remy akukoze proposal ya badde ya manyi no kuchara okusinzira wenda wazi video kujia kuba kwa amanyi masa utujia kuba tubawa update hizo nanga bwezitambula kupressure Remy ono sija kusuka wano ndoza kamba kubile mwaka imba mbagambe banai mwe bale kusaba Remy avude ku TV Remy avude kolojia Remy avude kolojia Nyongeno kujukiza nda maole katoka baka kutusi wako Home Connect Properties Uganda Limited. Baka furuwa chitu kama real estate. Real estate integeza poloti, nyumba, vichebio vyo nebio kwe kulakulanya. Baduki ile kwa ofisi za abwe. Kampala Road Mabirizi level 7. Kampala Road mantegeza onga kusite square. Level 7 chizimbe Mabirizi cheche cha green. Bakubile namba ya simu kwa yagala poloti. Ayagale nyumbe wede, ayagala pulani ya nyumba, ayagala kuzimbira kwata gana neba nafa ba Home Connect Properties Uganda Limited. Namba ze simu ozidaba zikube wansizo laba okufulaya. Entambula neba nafe, batuwa Taubanic Tours and Travel Agency, tutambula nabo. Kwa ayagala omulimu ebweru, ayagala okulambula kebweru, ayagala gendo kole ebweru. Newa ne Uganda, passport renewal, booking, byonna. Bikwatagana ne bannaffe ba Taubanic Tours and Travel Agency basangibwa gaba just opposite Galaxy FM egenda yo obengo osobola okubeeranga nawe otereze embeera oyinza okubugamba nkoza akasente kange njagala kanyumirwa gwe bakwase bajja kukolerako bulungi nnyo It is the final channel be in the know I'm out for now Balance yayo figayo Dota nga nze lipstick wo Nga bonesi gamba kukisinga baby Dota nga ndisa wayo Gabulika dovelo nchekinga ko Dota nga nze mirayo Nga bomalo kuna wombo zingiramu Dota, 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 Dota Sendota Dota Dota, Dota, Dota Sendota, Dota, Dota, Dota.
makeup uo gabonya balance mpula bisabulunji ndo tanga ye kwe mami ngonyakala nyonse ndi baby wo ndo tanga ndi whatsapp yo ngabulika dobelo chatinga nange ndo tanga nzebawo ngabulichilo nsula muchifuba kumbi ndo tanga ndo tanga Dota.